gaba demaziga na biwowe ku Kooti ya Majema Chindye oluvannyuma lwa Kooti eno ngekubiriziwa Lieutenant General Andrew Guti bwegobye okusaba kw'okweyimirirwa okwateekebwawo bannakibiina kya Nupu 36 abateeyimirirwa wiiki ewedde. Omulamuzi Guti ategeezezza ng'okuteebwa kwa bano bwe kujja okuleetawo obutabanguko era wano n'alagira omuwaabi wa gavumenti okuteekateeka obujulizi omusango gwabwe gutandika okuwulirwa. Opposing the bail application, Land Council of the respondent submitted that according to para 5 of the affidavit of Detective AIP Wateka Peter, the applicants referred to in the para were inciting violence protests and were of violent conduct towards police officers, which acts they are likely to continue if granted bail. Mubagani dokwe imirirwa mwamuli Ali Bukeni, amanyiki duanga Nubian Lee, Edward Sebufu, amanyiki duanga Edimutwe, wamu nabalala wanji. Wanabenganda zaabwe batandise okukuba emiranga n'okulangira Kooti obutaba benkanya ekitanu daba sirikale ababagobeza emigo. Kwa muinama mu. Tamutunuli abantu aina bulumi, ne mumanya nti tuyita mu bulumi obwe kitalo. Omu ku bannamateeka b'abantu bano George Musi ategeezezza ng'ensonga ezibaweereddwa bwe zitamatiza kubanga abantu baabwe tebasingibwangako musango gwa kikanga kino era n'ategeeza nga bwe bagenda okweyongerayo mu Kooti enkulu okulaba ng'abaana battu bayimbulwa. Newa ensonga gye tulaba nti teriimu ggumba mu njogera ennyangu n'aligambye nti yabwewusa kubanga ogamba nti nno ebikolwa ebyobujagalalo biyinza okweyongera nga tuwadde ensonga yonna eraga tewali ensonga yonna eraga nti omu ku bantu abo bonna bonna wadde n'omubwati yali avunaaniddwako n'asingibwa omusango gw'okwenyigira mu bikolwa ebyobujagalalo. Bano bavunaanibwa ku misango egy'okusangibwa n'ebyokulwanyisa ebikozesebwa ebitongole ebikuuma ddembe nga bakwatibwa mu bitundu by'e Makerere, Kavule, Kawempe ssaako ne Kiggundu zooni era mu Kawempe. Ye munnamateeka Shamim Malende agumizza bannayuganda nga bwe batagenda kuwummula era nga bo beetegefu okuwoza omusango guno. Agala okutegeeza eggwanga lyonna ne bannayuganda nti nga bannamateeka tugenda kulaba nti tunoonya eddembe ly'abantu bano mu High Court ya Uganda okulaba nti tusaba okweyimirirwa kwabwe mu butuufu. Ate mwenna mukimanyi nti abantu bano 36 tebalina nnyo musango gwe bazza gwabaleeta mu General Court Marshal kubanga si bannamagye era ze zimu ku nsonga ze tugenda okuteeka mu maaso ga High Court ebirenga nazo ezidetamininga ko oba esisalawo. Maria Dana Namiro, STV Select enjawulo.